nsanyusa obbalaba mu vidiyo yange. Tukyali ku musomo gwa high blood pressure. Ebibuuzo bijja bingi. Amanyi n'atamanyi. Nze Dr. Tamale ow'emmere. Buli kaseera mba nfumba mutwe. Sifumba mutwe nzekka, nfumba ne ttiimu zange. Leero tugenda kutunuulira ekibala ekirala ky'olina okulya nga bakiyita berry. Naye berry nnyingi naye ng'ekuyamba nayo mu kulowalinga blood pressure yo. Okwejjukanyaamu emabega mu misomo gyange ze nzize nga nsomesa. Ndi musomesa agguse ensonga, omusawo ow'emmere. Seeyita nnyo bingi naye kyekyo. Nkuwa emmere, nkuwa n'ensonga, nkuwa ne symptoms oba side effects. Twejjukanyaamu nagamba endwadde ya high pressure ekosa obwongo, kidneys, omutima, amawuggwe. Era ekyo kikuviirako n'okkendeeza n'eryanda ly'obulamu bwo obuwangazi ku nsi. 75 balivinga nayo nga tebagimanyi oba balina high blood pressure oba bakubirwa pressure. Percentage endala 25.3 sijja kkowa kyogera be bantu abakimanyi tera batawaanyizibwa obulwadde bwa pressure. Obutawaanyizibwa gye tweyongera okula 20, 30, 40 tutawaanyizibwa obulwadde bwa pressure naye tetubumanyi. Tetumanyi bintu bye tulina kukola ebitusobola otutangira okukkakkanya pressure zaffe. Nzize n'ekino, waliwo berries ze bayita English hawthorn berries. Berries ezo ababeera mu European countries ne mu African countries, Asian countries n'ewalala. Ntumidde ku b'e Saudi, ntumidde ku b'e Jordan, America, mukwano gwange kinene nkutumiddeko. Jessica naawe sikwerabidde mu America, Chicago. N'entumira ne ku James ali e Bungereza, awuliriza nnyo audio zange era azaagala ez'ebyobulamu. N'abangi mwenna abawagira channel eno, abampagidde, abasaamu n'amaanyi ne mumpa n'ebibuuzo mbibannyonnyole ate nange ne mbibannyonnyola. Nga tudda ku musomo, bagiyita English hawthorn berries. Eyo egenda okuyamba. Zino berries ziyambira ddala mu kulowalinga pressure olw'ensonga zino ze ŋŋenda okuwa wansi, ze ŋŋenda okunnyonnyola. Era zino berries ziyamba mu providinga antioxidant protection eri omutima, okuprotectinga ddala omutima n'enkuba y'omutima. Antioxidant era ziyamba ne contraction za veins
okuzigaziya mutima ne ezongeza ne blood flow mu mutima ate ne zitwala high blood pressure oba ne zitwala pressure oba okulowalinga. Era zimprovinga ne cardiovascular performance ey'omutima. Era zino ziyamba n'okuimprovinga levels za blood fats mu arteries. Era advisinga nnyo omuntu okunywa dose za zino English berries ekikopo kimu olunaku, era ekivaamu 150 calories zenku advisinga okunywa wono juice ava mu berries. Mpuliriza bulungi, tonywa juice. Wembadde njogera ku juice sitegeezezza kunywa juice, kuba juice akontaininga sugar content ate ng'ali high, era ng'ekyo kijja ku increasinga blood pressure yo oba obadde tokimanyi. Ono juice ye kigwe mbadde njogerako, juice wa English berries. Juice yono gwe mbadde njogerako nga omuguze mu dduuka, omuguze mu supermarket, oyo omugule, oyo omukole, sikwadvisinga munywa. Nkwadvisinga okukola aziguze mu market eziri nakyo nga zirina n'obusigo bwazo, n'ozikuba mu blender, n'oziblendinga, tossaamu sugar, zikube gilaasi emu ezitowa 150 calories, si nnyingi nnyo ku mubiri era teziri so effective ku mubiri era ku muntu atawanyizibwa blood pressure era nga zikakkanyiza ddala. Like ne negative effects gye nalabye ku English berries, abantu abali mu European countries kino muyinza okuba mu kiraba, abantu abali mu Asians, mu America, mu Arabian Gulf ne mu Africa, zino nzibu kufuna zino English hawthorn berries, nzibu kufuna kuba zimera season. Era ng'ekyo nsiiba nkyogera ku muntu ayagala okulowalinga blood pressure ye. English hawthorn berries nnungi era zimuyamba era ziyamba omuntu ayagala okulewolinga oba okulawolinga to lower blood pressure ye. Era nga ndikomandinga n'amadagala agamu nga mega natural grape seed extract, cherry seed extract n'amalala mangi naye ago ne pomegranate extract ago agali 100% proven by doctors. Abali mu European countries mu pharmacy gyegali, naye saakwadvisinze kutandika ddagala eryo nga tonnaba kulaba musawo wo bapime blood pressure yo otandika eddagala. Wekibanga eddagala nga terijja kukumalira, ne pomegranate naye ekola, nakyogerako mu video yange ginoonye gyeri, ne cherry seed zikola, eno celery seed zikola, oba salary nga plant nayo yennyini ekola, ne grapes nazo zikola. Grapes zikolera ddala mu kulewolinga blood pressure. Ne pomegranate nnungi nnyo, era bino ebintu mbyadvisinga okubirya n'obusigo
okufuna health benefits tobigula mu dduuka, tobigula mu supermarket, ebiri into juice form, naye byekolere. Toteekamu sukaali, tojjamu busigo bikube n'obusigo bwayo. Katwejjukanye naako. Blood pressure nja munnyonnyola. Nja kukkusa blood pressure, emisomo gya blood pressure ogikkute, ogiyige, ate ogigabane n'abalala. Special thanks egenda eri ttiimu yange gye nkola nayo okunoonyereza. Dr. Alvin nkutumidde n'abalala bangi. Dr. Sam nkutumidde. Dr. Aslan naawe nkutumidde n'abalala bangi. Abammanyi n'abo abatammanyi abampulira obuwulizi, nze Dr. Tamale ow'emmere asomesa. Azze okuwa information ekwatagana ku by'obulamu. Namu akuume atakuumira mpeera. Mbasiibudde.